Yes, mugamba mutya abalabi ba MMTV? How you guys doing, man? Mugamba mutya abalabi ba MMTV? How is everybody doing? Wena wena we muli, wena wena we mulabira, how is everybody doing? Twabasuubiza ffe abagenda okubaleetera amawulire agali clarified, agali verified, ate nga galiko obukakafu ne bwino each and every single time. Tukuleetedde amawulire gakwatagana ku basajja bano abangi era nga mulimu n'abakyala. Subscribinga awo wansi tulabike nga tweyongerayo. Subscribinga kona kwekyo ekigambo subscribe ekiri awo ekya red, kigenda kuleetera akade okakoneko akasembayo waggulu, nako tubeere nga tweyongeddeyo maaso maaso nnyo. Abasajja bolaba awo, abasajja ba NRM nnyo, basajja ba abamu baava mu People Power okudda mu NRM, abamu batandika nayo NRM okuva obwedda, okuva edda n'edda. Abasajja baneno bazze bafunamu obuzibuzibu ne Balamu Barugahare. Oyo gwolabawo ye Big Eye, ate amuddirira eno ku left ye King Michael. Side yeeri waliyo Full Figure, waliyo n'abavubuka oba n'abalenzi oba n'abasajja abalala aba NRM, era bonna nga bwebalaba basinga bali mu ka yellow. E party yaabwe ya NRM ya yellow, era nga bwe basingidde ddala okwambala yellow. Kale bavayo, King Michael yavaayo n'agamba nti Balamu amuyingirira mu kumiitinga omukulembeze w'eggwanga. Bazze bafunamu obuzibuzibu. Jjukira abayimbi ba NRM banene bafuna obuzibu mu kuyimba. Bwe bagenda ku stage babakuba obucupa ne balabika nga babajja ku mulama, oba ne batabakkiriza kuyimba, ne batabakkiriza kubeera nga bakola ki, nga basanyusa abantu. Baavaayo ne beekubira omulanga ne bagamba, "Naffe tuli bayimbi, naffe tuli bantu, mutuleke tuyimbire abantu baffe, mubeere nga temututaataaganya ebintu, muleke naffe tubikole wamu nga nammwe mwagala okubikola, naffe tufune ku ssente era nga nammwe mufuna ssente, mutuleke naffe tubeere nga tuyingiza kasente." Naye baavaayo ne bafunamu obuzibuzibu, era ekijjulo ekyo kyolabye awo emabega kibadde kyakugatta abaami baneeno okubeera nga banju emu. Balamu abantu bamumanyi nti yatwala abantu mu State House, abalala bagamba yajjayo, abalala bagamba mafia, azanya dirty games ez'enjawulo. King Michael yavaayo neyekubira enduulu n'agamba, "Nze Balamu wannemesa State House, kati Kusaasira yanyambako okuba nga nzirayo. Nakola ekivulu kyange ne kiflopinga era abantu ne batajja, nafunayo abantu baali 90, abasigadde baali ba bwereere. Era essaawa zino eno njagala Balamu ove mu kkubo lyange, era nsigaze mbeere nga nsigaza omukwano gwange n'abantu bange, kubanga ebintu byange ebisinga wabirinnyamu, ebintu byange ebisinga Balamu wabirinnyamu. Naye essaawa zino eno ndowooza nga bw'obalaba awo mu ssaati yeeno, omusajja ow'essaati eya orange erimu ebikuubo nga bulijjo mumanyi ye Balamu. Oyo ali awo ali mu white ye King Michael, ate oli ali eri ali mu square ye Big Eye, nga bali kulya akawunga n'akanyama nga bagezaako okukola entabaluganda, balabe nga ekintu bakikwasaganya bulungi nnyo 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 nnyo." Balamu yavaayo n'agamba King Michael, "Nze sikulemesangako parliament oba sikulemesangako State House. W'oyagala w'oba ogenda. Ebintu binene by'omukulembeze mubikwata bubi. Nange omukulembeze just mukwano gwange, era just tubeera nga baluganda. Naye era essaawa zino eno njagala nkutwale nkulage ka vidiyo kano eno, engeri abasajja gye banyumiddwamu oba engeri abasajja gye babaddemu wonna wonna nga banyumirwa ne bafuna n'ekijjulo ekyawamu ekibagasse nga abooluganda." Basazeewo ne baggyawo embeera embi ebadde wakati wa Balamu n'abayimbi baneeno ab'enjawulo. Bagambye kabagiggyewo, balabike nga ekintu bakitambuza bulungi nnyo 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 nnyo, era ne balya bulungi akanyama, Balamu nga yakataddemu ssente, buli kimu ne kigendera ddala bulungi nnyo maaso. Emabegakaawo ne Brian White yavaayo neyeekubira omulanga n'agamba, "Balamu bannaye ontwala speed. Balamu, ebintu byange beera nga obivaamu, bambi neesonyiwa. Balamu, neesonyiwa. Balamu, oli mafia. Omusajja Museveni namukulekera." Aba People Power ne bavaayo ne bavuma Balamu ne bamugamba, "Bali kukozesa naye bajja kumala bakusuulewo era ng'abalala bonna bwe bazze babasuulawo." Kankulekere ka vidiyo kano eno obeere nga olaba ngeri abasajja bano engeri gye badde bakwasaganyamu ekintu. Naye subscribinga ku MMTV, weekuumireko ku MMTV, kubanga tugenda kuba tukuleetera era n'emboozi tugenda kuba tuzifollowinga wano eno. Subscribinga tubeere nga tweyongerayo mu maaso. Ntaba Luganda, nze saagala nnyo bantu bwe kigambo mu muntu. Eno Entaba Luganda, olunaku olwaleero nfunye ekijjulo ne mukulu Balamu Bigayo abadde akaaba nange nga mpoloma. Mukulu Balamu ennaku yaffe yonna agenda gitunaazaako, era sigenda kuddamu kuwulira ebyo mbadde mulanga nkaaba. Omukulembeze w'eggwanga mukulu Balamu agenda mumutuusaako mu lo mutuukirire. Kakati Full Figure newuli bali mukulya. Mukulu Balamu, tweyanziza ekijjulo kyaffe. Tuli wano mukulya mmere, ate era tulya kawunga. Kano akawunga kalungi nnyo. Ate kakawo kasupu nakafuka ennyama ekifo ekirala kwega ennyama eri wano ne Full Figure. Mwongere ku nnyama soda, ayagala soda ali wano, tewali kwekwasa. Bigayi wuno alina kyagamba. Bigayi alina kyagamba wuno wano. Era nga mukirabo kimu, kirabo kimu kyeraga tulo Makeke. Kiba kibe. Bwekwata Walugembe. Walugembe Omuntu awonye ennaku, bannange. Ebiwedde lwaleero. Tulye. Tugabudde. Fetwakowa batwawulayawula. Twakowa batwalawula, tuli omuntu Fe tuli omu. bazzukulu ba Museveni, tulya ennyama. Fe tuli bazzukulu ba Museveni, tetuzerundira. Kati Museveni wamugambako ki nga tuli wano tulya? Kati omwavu wakufa. Afe bamuziike. Fe twakowa entalo, twakowa entalo, obukyalina obujja byemunjeeza. Akaceere kano, banne. Ayakala entalo. Bakongere mweko kaceere olyeko. Olyeko sala sala sala. Balamabbiza kaliko bannange. Uganda aliyeggwalula. Mutugjeeko ebigambo byammwe n'okutwawukanyawukanya. Tuli omuntu omu, temujja tusobola. President Museveni w'amaanyi nnyo, naffe tuli b'amaanyi aba NRM, temujja tusobola. Tuli b'amaanyi. Ebigambo bamafiya mwe ab'ebigambo mubyesigalize.